wa waba ewo mugenzi ewaka okukubagiza ku family and they reacted buli omuya aina cha you get the chamanyi ku DJ Emma. Yeah, you know, everyone has a story about him and it, a good one in that say. So katoke tufune ebyabadde ku rumbe buli omuchi ayogedde ba DJ ndabye kuba presenter ku TV banji nyo bakaibanda ndabye kuba nabe abakube abe masaka abakube ebinyanya nyanya sunabeni nabalala banji nyo as they react you know on this matter then tuyoke tusumule emboze endala. Yatunda mu DJ Emma ekisa ekimukulu kutako obukulu kusi era ze na postings of Facebook nengamba nti mukama ekisa n'empisa bewawa DJ Emma badde nkusaba obigabanyizeeko ne ku baana be balifuneko kinyiza okugamba naye kitalo nnyo nyini ddala ekyamugana nange DJ Emma. DJ Emma abadde muzibu nnyo ng'omunoonya kyona omunoonyako ekibi nga tokiraba kubanga badde mwetowaza okuva ku muntu ayera ku CBS nga tewali gwabuza nga ayimiridde bweti okujjako kutama bwati buli omu nga amukutamira bwati era kitalo nnyo tufiiriddwa ze bbanga lye namala ne DJ Emma sinza kulima nti nalabako Emma nga anyiize maama w'omwana wange maama we mukyala we yankubidde essimu ekiro I'm going to go to the house. Tubaddenga twogera naye ebiseera ebimu tubaddenga twogerera ku ssimu olw'embeera kati eriwo nti tumaze emyaka ebiri kitundu tubadde tetukola era naye zezimu ku stress z'abadde nazo yadde abadde mulwadde wa kidi naye nga ayina ebyetaago abaana bamutunuulidde omukyala amutunuulidde maama amutunuulidde nga famire emutunuulidde naye ate enyingi za ntono. Enteekateeka y'okwolekera muganda waffe Emma eyimiridde ti agenda ziikibwa ddi agenda kuziikibwa watameka? Enteekateeka y'okuziika DJ Emma ekyuseemu era ekyo nga famire mutwalo musatu okwetondera abantu bonna abakunga abazi bonna ne meseji zonna ezibadde zisookeddwa okutambula mu mawulire naye wali enkyukakyukezze lwa nsonga nti baganda ba Emma ababiri tebaliiyo wano so enteekateeka n'ekyusibwa ne tukipushinga up to 18 Saturday next week. Amannya n'eddoboozi kutibwa DJ Daniel Chairman Forum for Uganda Digital Association, which many children are DJ, the number of Uganda. Naye, although Nakuru Guru, passed the Muchiongo, the Muchiwakumanafe, Oyono Doza, music industry. Okay, there you go. Wale wabadambuza ancho ya sembio ya niwe DJ Daniel. Daniel mbadete mmujukira. Daniel DJ, akuri yaba DJ. Yeah. Association yaba DJ is there. Bagambi ya kubanga kujoji na kuwokuna. Walwe ya itanga yeyo. Anyways, bibadewo ensonga za bambi ba DJ ndo zambala bia benja ulo. Ne mikwano je. Yeah. Aboge debi gamba. Tuvidam, Jackstar, mbade ndavo ntavuseko. Yeah. Na ye mukama umoyo guo mgenza gumu ze mirembe ne familia. Ayongero kubanga ajigumia na dalo mchala na habana. Katonda abagumye. Anyway, ku nsonga ezo, onako lwali twagadde tuogereko kuba hero.